Abayimbi be bayita ba Betty na Maganda. Nga n'olwaleero Betty nakyuka Betty na Maganda omusumba yenna n'abakakati abatali bano baba w'ekitiibwa because bennyini bawanga abantu ekitiibwa ky'osiga ky'okungula. Teri agenda kuwa bayimbi bano kitiibwa nga bamanyira buli omu Dora twaline Dora wano omuyimbi yangamba kati nze omuyimbi wa gospel nangamba nti banange mami olaba kati oli ki popular ne mwakyebaliza mukama sinze neteekayo saaka erakola stunt yonna ne mukama yeyanteeka kimwebaliza ekitiibwa kike nangamba osobola okunyambako okusituka konze katonda yasitula alete ekiteeso Dora Wuno Naga ne mugamba neche solo kola music wo kasita tumukuba abantu be basalawo music ati kwali omuwange nyimba ku radio ne tv ne mugamba naye abantu be basalawo abantu bate banakulonda linda coach biro bibate binajja naga nedda kati mbadde njagala nyenye bulunje kwengonyo myabulala omwana nga yesimba mu musunga mutira bati mbasa muchala musunga nga mugamba naye mbadde ntesa tugamba aba mawulire ntinze nawe tweyagala Kati wetu na angaba baba mauli yantinze na wetu ya gala musumba nyige. Kati wewe kuna fuma wutaka. Wewe na angaba wutaka anya. Kati ulira star. Nesta njeyo mtu kwa aliko. Musingo mkuru miaka. Nene wea ndiba do 30. Ndi mchala wa musajja. Mpazi vali wagenda baku watira wa. Ere jakola no. Ere na mgambo manche tu jokola. Njakudira. Kubanga nzikiza mbigambo ya mukama nti omuntu ebigambo bya ya magezi to kwa wabage na bikola chi kati nalaba nga sina kanso ye okuvolo ndi twaukana kati wabaya sanga musajja mugamba kati chitegezo oyo asobola okwebaka na buli muntu okufuna but I think that is too much wana wabanga asobola okugira kati tujja ko kino nti ndi mukyala pastor bujingo ndi mukyala mufumbo ndi mulokole nkola ntya stand ebwetyo ne kati mami aka kantu akatono lwachi wakagala Mukazi, Bible, I'm not